Soka olindeko gwe tonkuba masannyalaze. Jangu dde eno. Kati onokwatu amaalo gonna ageri ebuyende. Jangu wano bwoti wano. Jangu wano ne fese yabiki. Iyo. Aya starting. Nika sawa zimejieko. Soko zikize. Ebadde ku bbiri kwennyini. Emu ebadde etaddeko kati ejieko. Starting. Yako sikiza. Kankyuse nteekeko ne ku wano tulabe. Oba eri enaagire n'ateekako. Nti kati ekyusa ku waya. Kankyusa waya n'enziza. Kwata content eyo nga bw'obadde ogikola nga totadde ku yoba abantu bawane obagambe nga bw'obadde oli mu kukola. Aya starting nga. Start. Kyembuza koire ye koiba waya ya wansi. Tozikizaye. Eno gundi ya wansi yonna ya kufuna complete. Namba 4 tekola. Namba emu ekuba ne namba 4 tekola. Mpozi namba gundi koire ebeerako socket wansi. Ina socket wansi. Waya kono. Kali nga olaba wano 1 2 then neno 3 4. Kuliko socket y'amasanze plugingako. Eba kwemu. Nga olaba kano kalawo mbwe kali. Nti plug emu eba erinako nakyo bwe kityo bwe kiri. Kati eno waya namba 4 yino tekola. Agamba namba yanti yakola naye ne ku literiiko. Kati wano yalikoze ebyanga yino kulaze wano teri spark ejja. Wano ino okuba ng'ereeta spark wano. No spark is coming. Tegeeza ne kati oba olaba misfire ng'ono mwana. meaning waya yo zandibanga Ne waya yennyini nino kati oba ogize ne waya naye osobola ofunira ddala. Funira ddala lumu ne waya. Tension lead. Ordinary Benz. Uganda ngiyo kuongezo zijayo. Triple 1 engine.